sembra aí. Uau! Vem, moleque, já fez a dinga, mãe. Tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Tá se sembra, anda aí, eu vou cá. Não, não, tá bom. Tá bom, tá bom. Thank you.
Yeah.
Yaga dumira,
nacional, nuevo barata bombo, ori musinume, ori se cuanga, era se coco, como sacho mulama se guasua, casa ya casa la vara, y cuero cuata, agua que disibu, tuanga y que café, o tuangi de mixa, o de osigi, o pibira vaquiriza, o tuanide, venna tu viva bo, chuanu que planta, pues tu pasiga, nani ni mi tuca, elita se disibu, tu mire mi cuyete, me llama lo allí, en mi cuello, me llama lo allí. See you.
Alisinzinga manimizago uwe wawo Ai chetonde katonda wanga guru lisondene Seru wale guru dene dobozi rukama wabiona Lala tuta mitewa nunga tuwe ngacholi Fabazana na wadu kuhumu duwe ujagali na wamba Guwa kwa soko kumenseno Guwa kwa soko mebirido Elabi ya kumi okufa kumaka kuguru veleverie Mpaka wafiride kumiaka jaina lero Sarongo Lama metukumi ya mavi enda kumunana nga tulimukungu waga Kumanga watu teja jawafe Jaja afu ujagali Evireta baza egeno kumenzi kilizeno Evireta ala egeno kununule kwanga liafe Uganda Okununule nsi yafe yona Okununule nzikiriza yomana uwa mundugavu Sarongo Tukwa samusoga yona Eyangu demwechi yongo vero Ne Uganda Tukukwa se kwanga liyona nensi yona Eyangu demwechi yongo vero Uwa munduo ujagali na bamba Jaja wafi Na matukumi ya madhinga tuko oromu sajo mkuru sewa mara msoke Nga guwa marilu wa mwebi ensi meguru Elanga guwe chifundi kwa chensi Tuko oromu kwa jenja chinene matenda Nga guwa lumbe Guwe chijolo to guwenda jakulira guwe koja wabana Sarongo wefura nuwe na ulamu Jaja afafuri dombla mwebi ensi manda mbo mwoyo Na matukwa so mudu ujagari na mamba Omulamuza chisa Ebume mwemu sonyi wewebe nebi ya msoma koo Musonyiwe ebibonyo obonyo byentana tukusaba mujye wano mutwale mu lusozi wa Lusensi omutwale mayembe gambogo eri bajjajja baffe bamwanirize jajja kiwanuka mugulire emulyango gwegulumizo Sarongo omutuse mulyango gwegulumizo kubanga afudeti yeganye buwangwa bwe bamama banalongo ne basalongo jajja waffe panga tene tubadde nga tusekererwa nga tudulirwa tukonyerwa Tuwali siku manyanga na hika toa kutegera tiye kwe katonda wa majeje mafe Tuku sabo tusiga kasiga kagombo Tusanyusenga mwili atulami yeko jivere mirembeli fende mirembeli enseno Salu mwesturi kire nga kwe waza Mwango tukumi nga tulimalamu Mwemi zimyo tuisi za mbiji Ani ya liyama nyiti na fetuli jukiru ane tuwe kwe chisonyuo Aiche tonde katonda Injuma imunyenye omwezi Bitangire nga kwecho Nga che watusime Nibi tufungaba sime Otusika kazika kagombo Tusanyusenga vila vila akrabieko Bajaja wafe Jaja nabamba yunajo gende Rie mizimu java jajabu Obadde nabamba Owa makumiasa tumomo nana Salongo Lava tuku sabotu dizi nabamba Owa makumiasa tumomo enda Jaja wafe Nabamba Lava tuku werekera Ngachino kwe kusama kwa fe Kwe tuwa deyo okuwarelo Lava huso gabo na mubu yugumi Lava wachava zinga Mubu yuguma Lava wakawa kama Uganda Sarongo Mubu wayo joli Gabuwe wadeyo kusabila Sarongo abakungu mwona Aba government ya wakati Bundabe wadeyo kuwerekera Uwe mirimejo joba dokola Ole sezade Tukusama osemo yo uwechisa Obama ya mzimu kwe tukendo kuzimbira kwa enzikiriza ya wangwa nendono Tukwase ya mzimu java jajabo Uli mzimu kwe ngendo kongira kwa mwenja gama kia tendeleze wenga Uli mzimu wenga Uli mzimu Jaja wafo msige seri ya icharanji Uli mzimu wenga atendeleze wenga Uli mzimu mama na mganya kukireka Uli mzimu wenga atendeleze wenga Omuzimu jaja aferadi chisomba nabi matofu chitakacha na wansi Omura ingira na chionga ombazo mweleza Luganda kulionge nenjara tiruta musukuruwa na mazingo mruta nyanja Musamize sewi desiri yega na rumare rujumba sakaraka wanko kondabiru wamo Dira ebye wongo Agwele mziwenga atendelezi Omuzimu chigo uche ekazinga Agwele mziwenga atendelezi Omuzimu guru Agwele mziwenga atendelezi Omuzimu chimbo wa mzimu nyivu Agwele mzimu wenga atendelezi Omuzimu nabu Kenya birunji Agwele mzimu wenga atendelezi Omuzimu jama jaja wafejo na jitonge duko na jitange duako Omuzimu jaja wafechintune mama nambi Misamba jona ejitudembo soga Omuli ya usozi kaguru Omuli ya usozi yingo Omuli ya usozi waitambogwe Omuli ya hama sasa honana hama gombolora Bona batutemo wecha chamu nzikiza yobu wangwa nendono
Bonna bawaayo okusaba kwabwe eri jjajjaffe ujagali nga bakuteraka akabaana era nga bawaayo essaala otenderezebwe nga gwe Kitonda wange Nnamugereka Ngololiiso Ddene okulumizibwe nga owebwa ekitiibwa eri amawanga gonna gamusinze nga mu nnimi zaago weewaawo. Tunayongera okuwonga myaliro mu ssaala yaffe esembayo, tujja kwongera okuwonga myaliro gy'enzikizaayo bwangwa n'ennono. Essaala eno ekyagenda maaso nga tukubye amavi tukusabira era nga tukuwerekera gwe jjajja waffe. Ayi jjajja waffe Kitonde Katonda wange Nnamugereka Ngololiiso Ddene, nyweza enzikiriza yaffe ey'obuwangwa n'ennono. Akayimba kagamba jjajja wange saasira se kumpi nawe nywerere kutembeho olwaliro. Esale kyagenda maaso katuwulirize bakabona abalala. Nja kusaba tuyimirireko tuwulirize ekitundu. Ekitundu ekyessaala n'okusabira jjajja waffe Nnabamba. Jjajjaffe Ssemaawa nga Musoke, ng'otudde mu mpagi ey'ekire ku lw'emyoro musanvu gye mutuweerereza, ekyalonda omuddu we Nnabamba Utagaali okubeera omuweereza ku lwa Nnamugereka eyagereka emigabo emigabo gy'ebiramu byonna. Jjajjaffe Ssemaawa, tuli wano kaakano si basanyu wabula lwa nnaku yakubiirwako omuweereza munaffe ono, ng'atugiddwako n'ajja eyo gye muli mu bulamu obutaggwaawo. Ffenna lye kkubo Jjajjaffe Ssemaawa, tuli wano kaakano si basanyu wabula lwa nnaku yakubiirwako omuweereza munaffe ono, ng'atugiddwako n'ajja eyo gye muli mu bulamu obutaggwaawo. Ffenna lye kkubo lye tulina okuyitamu nga bwe kyali mu kuzaalibwa, tulina okudda mu butabeerawo. Tukusaba olw'emirimu gy'abadde aweereza gy'oli gimuweebwemu empeera kubanga kimugwanidde okugikomyawo eri ezadde lye, anti n'olino lyaziirana likuba ebiwoobe olwa muzadde waalyo. Tukwegayiridde era nga tukusaba abakyali abalamu otukuume, otwongere obuvumu okutwala emirimu gyo gino mu maaso okutuusa naffe bwe tulufuula obulamu bwaffe, anti lye kkubo bwe tulina okuwanyisiza omubiri gino. Jjajjaffe Ssemaawa, saasira eyakuuma ezadde lino esigadde ekitalo mu mirembe. Byonna tubisaba tusanyusayo okulaba. Weewaawo atenderezebwe nga agulumizibwe nga aweebwe ekitiibwa eryaaya gonna gamusinze nga mu nnimi zaago weewaawo. Abasoga muleyo muleyo bulungi kitalo ekya dada waife Budagaali, dada w'enzikiriza eno ey'omwana w'omwirugavu, dada waife agiire naye agiire bulungi kuba ebintu byona abikoze bukalamu. Neebyo olusoga tiruidi olusoga olutuufu bwe lugamba lumenefumenefu, olugamba olutuufu bwe lusoga lumenefumenefu banana olwo nsangaliro. Okutwaliza wamu naako kabadde kajjakola okutwaliza wamu bajjajja b'abaana mwenna abasoga, abaganda, abadaama, abalugwala, abazungu mwenna banaye kitalo nnyo, kitalo ddala.
na hichi kuruko kuruko lele mbage senda yungi falana itua bote tugatenga loza fe tuwa zenjaja wafe senga kula nama sendoro gwenga mama wabana ya walo kufuro mkule guna ugwe chitibwa mbasa wale kumbwa mbukuli mbale mbasa wale mbale ya kiliza doke wafurije gari alakta wanzi kiliza ya mwanga na chi na mmeno teri chini ina chana sababa chinansi teri zikiliza na mkwanda wili ya jaja wafurije gari tiyajifu ya kondusu sima chini kakati ya wasoga mko ze mikoro enako mamana nga mjikola wana utuweweza mwana wakunyeri la mungu wangwa mama wa hifo utagari na wamba yemele lako ojeko mwakilizamono awakilizamono nansa mamu emirire mama ujagari na wamba awali ya mtuweweo wakule chifana nyinga muri na ye kuranga noyo kugenda kukuja kuwa mwekuti ngo wapa timumwela nilamu mwere kere anata atambulanga na ye nsaba mamu kumere chifana nyi senga kuwa mama jango deni jango deni aha matukule chifana nyi ucho tulichiteka ko ntimetuwele mkukabi la bawo uwele nyo uwele ndale kuwele kere bawo mchitibwa atawo vawo ojene mba kabona wano chubi jangole mba kabona wano atoma lilizoge ni mkwayeri na yoi mililewa kume chifana nina ho aha mumukume chifana nina nakonewe mkabona watabate mchifana nchilimu sembere mama kule mamanewe sembera wano aha kabona kato kabona kato bakule mbila atoma tuwale mkwaya bakule mbila atoma mkwaya kwaya muimilire kwa mwimile mfume chifana nyinga mwine mama mama kwa mwema nyo ginda yenao kwa yekotaga mwiniliwe mfume chifana nyinga mwine mama kwa mwema wafu ujagari ujagari na wamba otio chumuchukumi lukala timama alitu kiksula na wakola wale ukuwaza kati awana magenge kwa ujagari mama timuvahu awana magenge ujagari wa mwekwa mtubewa tuwa deki wa gano kufuwe chifana nina mwe wa mwekwa wateja kwa ujagari msituke wa mwa mwuri mwe mwana wa ujagari jangu ya mwe kufuwe chifana nina mama kufuwe chifana nina cha wa mwe kati wa kwa mwudungu kufuwe chino tichikuzira wa uwa mwede siku lama mwede siku jangu jangu awana wa ujagari na mwe kufuwe chifana nina mwe ye wawo aha kufuwe chifana nina cha wa mwe echawamu uwe wawo uwe wale nyo uwe wale lidara awamu wana wamujagari ya wali mdimufu timutuwe la lida lago tuzise kata wa matena mwe tulikolachi betu ni wazika kakati kata mbunu kwa kule chifana ina wakabona uwe wazikiza ya wawo ni mwe jangu wa mingatozi jemu wakabona mwe kule chifana nyo mwe kakule chifana profes mchukule chifana Nyenda kukuletelea, nyenda kukuletelea maige ya kumuleta aha, kati situko geni mba kabona geni mba kabona, kwa mfumene wa chifana nyi siti tima chivi aha, sembe lao wakoleche bakukule chifana nyi bakabona mani, ukwake chifana jecho ukungo, ajakutuza mbusuka aha kati ya mfao genda mwari dawa ni nababa kulienze gendo kwa kwa techi fana nyecho wakama kato dala kari mwepi vyo nando wakama mwanda kaguru jomba yeru igo mkubena hechi fana ya wada kume mboge era yom yenda nyine mboge ya ganyo tuwe mbozi sewa yeru kuso na awo ya gala kubada we yawo toyaza Wewe kujia, wewe mwenye mo. Ata sema kwa kama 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 kujaza, zoku manje jamu mujaga. Nasa kama manje kusala wakasa mchi, mtiara. Zoku manje jamu mujaga. Wewe kujia, wewe mwenye mo. Ewa mukanda wanjeru wanda, sema. Banda yomana wako wena mwangafinye mwuzibu agenze na yo tata uwebale kuja yewa umade nyakale chifana nchino umkoo kule tukenda kutambuza mwono nji mwembera muzikiza yomu wangwa nindono nasema kunjuchi
nensaba nti njicho genze magombe tugatte njichi tiwakola mulimu kati nsaba jaja ujagai nkusaba entelo zore samu nzikiza yungwa nilumu sikwe tukwata Nada, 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 nada
kusi sobulango kutari wa fe wana hapebeweza wana hapebeweza hati chumatuna wangulango mfe mkani jibaba wa mfe wa kuzikachio basa wana wangamu tumichima ito mbolo wali chizikiza mwachima wangu mbolo wali chizikiza nge chizikiza chachaya wani mufa kwa chitangara mjakari mbari wa musara tumba iti wa musara mzikiza chile chile Thank you.
Madame Sarah, sir, DJ,
oluyimba lwanyiza omwoyo olugenda kusitula minisita wafe wa kyabuzinga wa Busoga atuuse minisita mukutuuka atazzemu ettu evudo mu gavumenti kati minisita bw'anaaba ayogera mujja kulaba kasooka awulire kayimba kano ketunaabusanga bw'abasomesa nga kitutera kufa tufuire ku kikumi kawulire kayimba kano minisita mu gavumenti ya gavumenti eno ya purezenti yenaremo era purezenti musokoni eno yaffe naye bwelwaki minisita mukyabazinga bwa Busoga era omanya kipafe sabasajja kabaka yamufujjako eddusu n'agenda n'akola ne purezenti musokoni purezenti musokoni yo wakubaawo kubanga yatukkiriza abasamize tukole ki tusamire era ko tukyamukumira ekyoto bajja kumwererawo eddala yetwebulanye tugende nga tebalina musingi kale n'otunula kyokka senga kulannama mulaba musakakuwa ayingiziddwa mu kitabo ky'abaabesiimi oluyimba luno wasenga kulannama era mwebaza kubasibyango bannange olw'okulowooza ennyo nazuula amazima abalala babeera yeeyo ne bajaguliza mu buwambe nga tebalina omusingi kale n'otunula kyokka senga kulannama lalanya busakakuwa ayingiziddwa mu kitabo ky'abaabesiimi senga webale kulwana nodda ku lutembe n'ogondera enteekateeka za nnamugereka era olunaku luno olugeze mu byafaayo ogw'omutendera oguwangudde tusanyuse ennyo nnyo kulaba onzikiriza emiryango gigguddwa omutonzi wakwaniriza kulinayo senga kulannama okomyewewammwe omulembe guno omutinzi guyite kyusa nsi okansiddwa erinnya ly'ekibyolyejjeeko laba otukuziddwa omwoyo gwo labayozze buto okuva n'olwaleero erya nnaggo naliyita benga senga webale kulwana nodda ku lutembe ogonde enteekateeka za nnamugereka era oyatudde leero ogenda kulaba we bikunyumira embuyaga zikusiiga kazitongongeba bumemi zikusizeewo obukumbi buliwo ogenda senga ne ranka zirinnye amayinja galinnye kati ofunya iventi tekkaadi ekutwala mu nsi ensuubize amaanyi g'ekibyogeeyambudde mu lujjudde ogeeyambudde senga kulinayo senga kulannama wano gw'oli ku kituufu linoolyekkubo ery'obulamu buli omulye yeetaaga ekkubo ly'amazima yate nkugambe ki munyingizaayo okkiriza ogenda kudabolinga ababadde bakutegendaaya bajja kuwanika abuli woteeka ekigere basigala baweebinga okitegedde kati abalala bagamba bano basanyuka busanyusi ate nga tuli mu nnaku akajajja bujagali yagamba nti tomuzinanga muyimbanga munkubira emizira eno mbaga esembayo emyoyo gyakulonda okuva mu butongo okyali okujanjabe nga opumule ogwonno mukisa mu myaka 13 watandika okulagula abantu beewuunya nnyo okulaba omwana atuulwako emyoyo kati oweereddwa obukulembeze kuba wazaalwa nabwo oyitimule ogatte enzikiriza eno n'abasawo osakire nnyo enzikiriza tubeere n'essinzizo n'abasawo bo baŋŋambye nti tebalina yafeesi essuubi lyaffe liri mu ggwe olina ebisaanyizo
Singa kulanda mo mchara taina ziro Singa Uwebale kumwane mwane Nerente kateka zanya mkereka Kera Kuna kuno kukira simugyo Kuchendiru kumwane Kare Singa Singa Uwebale kumwane mwane kuchendi Origino Banange abazokaba abazotukabirako tusimye nnyo mwebale kujja mwebale kuwayo budde bwammwe mwebale kuwayo ebiseera byammwe nze nno jajja oba tata wange agenze okufanga ndi mwana mu lujja wano nawulidde abeewuunya nti bujagaali alekera atya kulannamu olujja luno Bujagali ya netegereza. Nze si papa, si bukira. Bujagali ya mpita, gorumbe rumugonzeza. Twatula mu nyombe eri. Eri je mulengere ya kasisira wali. Nangambe ebigambo byali biyitirivu. Nangama nze bujagali, emyaka gye nina, kikumi kumi na musanvu. Yaita naweza kikumi kumi na munana. Nangamba sisi tukangako, ngangenda kutikira msawu wa Kinansi. Naye kulanna masose kwetegereza. Maze kutegeera misambu kye kutuulako. Busamize ki bolina bukomawa. Bananga abanda babasawo b'Ekinansi ndi mukazi musamize. Ngero omukulu yansamiza. Etaata wange muwonge njogerere. Bwe mba mwogerako omusajja oyo mufukamira ku ttaka. Taata wange situkaba kulabeko. Oye taata wange ye yansamiza mu lubaale. Olwaleero nze Pulezidenti Jeno w'abasawo b'Ekinansi. Nina ke njagala okusooka okutangazaamu abantu. Eriyo abeebuuza, entulabayo mudungu, entulabayo balyabira, eyitulyayo maama Fiina, ate kulannama yazza atya? Bannange byenkulembera byawuka ku byabwe. Nze siyina kibiina kya busawo bwa Kinansi era sitandikangawo ko kibiina. Naye abasawo b'Ekinansi baneetegereza. Mbeera nnyo ku TV ne banneetegereza ne banteekako bambega wansi ne waggulu abala ne bajja nga balwadde bakakase ddala ndi musamize oba ndi muhabo mukka banteekako abantu bangi nnyo bambalira abantu ana munaana okutuuka okubeera Pulezidenti Jeno puliddeko omwami wano ng'ayita mukulu mudungu nti Pulezidenti Jeno ekyo tekibadde kituufu mudungu Pulezidenti wa kibiina kye Nze abasawo abayina ebibiina bantunuulira ne beegatta kibiina ku kibiina ne bakwata certificate zaabwe ne constitution zaabwe ne beegatta ne bazinkwasa nze nkulembera abo ba presidenti b'ebibiina era ne balyoka banzikiriza n'okulembera abasawo baabwe eno wansi So, nze mbeera Pulezidenti Jeno w'ebibiina mu Uganda. Era kino ekifo tekirondebwangamu kkomuntu. Ate ddala nga neekakasa nti nja kikola. Jjajjange Bujagali yaŋŋamba kulannama nkwetegereza. Era nkusingira oluggya lwange luno. Era nandisabye emizimu gya Bujagali gyonna gikutuuleko. Tolekereranga mukyala wange, tolekereranga abaana bange. Kolo okuziika kwange era seeganyiza. Neebaza nnyo gavumenti eya wakati etuyambyeko eweereza obukadde kkumi naye nga if it's too late kanteke mu kazungu. Kibadde late tweyanziza naye kibadde late. Jajjaffe yafa ekire kyakesa olw'omukaaga wiiki ewedde. Abantu bonna babadde wano nga balya, nga banywa, nga bakaaba. Omuntu kizibu nnyo okumala olunaku lulamba nga talidde. Naye seeganyiza ntuukiriza obweyamu jjajjange Bujagali agalamiddeawo mu nnyumba right now
bwe yandekera bantu bali te abantu bali banyote era nafera tugenda kulia byonna nabikozeeko nakute musawo yange era nsuubira Katonda abajjajja ne bajjajja bajjajja bujagali nabange bagenda konzirizaawo banange nzira kusaidia abasawo b'ekinansi abasawo b'ekinansi sagala mwetirire sagala mwenyomye nalongo wetulire nze tojja kunsobola njja kutambula bwenyambuka bwenzikirira abasawo b'ekinansi mbasaba ekintu kimu banange twegatte muve mu ntalo guno omulembe mupya baguyita mutinzi kyusansi tulina okwenywereza mu nnyingo muwuzi ne mu lukoba nze gwe mulaba seetirira ate siteeka muntu maleka kikundi yayogedde kino omukulembeze tanyiiga ate omukulembeze tayomba abatanneegattako mbasaba muneegatteko era nsaba obwaki abazinga bwa busoga bawunkwatireko busoga yaffe etereere nze sijja kuba lyamulukwe nti ate ono muganda oba ono musoga era nsaba muleme kunneesamba era wano we tugenda ogalamisa jajjaffe bujagaali nasazeewo ngenda kumuzimbako ekizimbe ngenda muteyako ennyumba ate nga yamategula ngenda kuzimba olaba jajja bujagaali nga bwe nakoze ekifaananyi kino nga bwafaanana bwentyo bwe ngenda omubumba muleete wano atuule ng'etayamanya nti wayafa bw'ojja omwekanga n'omugamba jajja nga tonyega nga toyogera era jajja bujagaali njagala wano wagenda kufuuka ekyobulambuzi era ekyo neeyama ennyumba ya jajja njagimaliriza amasaba agatajja gonna njagamaliriza wano wagenda kufuuka ekyobulambuzi abantu bagenda kujja nga bateekewo amakula n'abaana bafune kye balya bajje balambule bajje bafune emikisa era enkomerero y'omwezi buli lwa mukaaga nja kubeera nga wano ewajjajja bujagaali nga nze mwennyini ngaba emikisa kubanga yagimpa era yankubako enkinga gatatera kubakuba ku bantu balala eriyo abantu abaŋŋambye wali nga nnyingira omukyala ntoledde salaamu n'aŋŋamba kula namasalaamu aleku nemuga waleku musalaamu naŋŋaa watusaala nnyo okuva mu busiraamu kituufu nava mu busiraamu naye nze saazaalibwa mu busiraamu nazaalibwa mu bukatuliki naye nze nakula ntawanyanya abantu natawanyanya abeewaffe nambagaa naye bino sibikkiriza enkuba yatonye aye tuyingira mu kereziya n'ebisooto maama nedda nze sijja kuyingira nabo wakanya nnyo eddiini y'obusiraamu eno n'ensika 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 nze obusiraamu nabuyingira bukolo ekyabunyingizaamu butayingira na ngatto bawa katonda ekitiibwa batuula ku ttaka eyo gye nvudde n'enzija nga ndaba ekitangaala bwe nalaba abantu bano ab'obuwangwa n'ennono ne bampitiramu ne baŋŋaba akubatiza totegeera ko nze yekyo kituufu naye gwolooza tosobola kwesalirawo nti nsobola bajjajjaffe tebaasinzanga ko nze baasinzanga nange ekyo nkiwulira mu mutwe ne baŋŋamba bajjajjaffe baasinzanga eddiini y'abajjajjaffe ya myaka 8 ate olwaleero ezino eziriwo ezibumbujja za myaka 13 sokula nnama olina okwesalirawo n'odda mu ddiini y'omwana w'omuddugavu bannanga ebintu bino tubyegendereze mulekeraawo tugamba nti tusinza basitaani tusinza baki baddira emisambwa gyaffe ne bagituuma malayika ne baddira ebibbo byaffe obukeedo amayulugungu bajjajjaffe ge baayiya ne bateekamu ekibbo mwe basolowoleza mu kyaki ate gwe bakugamba nti ekibbo ekyo togezaako kiteekamu sente ng'oli waka naye bw'obeera mu kyaki ate kye bakuleetera ne bagamba nti kiteekemu sente bannange munansonyi w'abaisiraamu bwe mba nabasaala nnyo ng'omukyala bwaŋŋambye wali amusole nze ndi mu ddiini y'abajjajjange noonyeza n'akayimba we balokola n'okkuuma bannange tuwebereremu nze nina ebintu bibiri bye nsirikirya n'endowooza nina ekitabo kye nasomamu naye nga muyinza okuba nga tewaliwo yali akisomyeko wano nasoma mu kitabo ky'abajjajjaffe abo abaatirimbulwa abali ennamugongo kabaka yakwatagana n'abazungu bamapeera nga baze mu nsi yaffe baali bakatuliki abaasooka eddiini wano mu uganda bwe yakwatagana nabo kabaka yakkiriza kabaka baakozesanga zino ensimbi eŋŋanda nga ze bagulamu bye baagala kabaka namugaa ŋŋenda kuleeta sente zaffe n'aleeta zino sente waafu ez'ekituli
Kabaka yamuwa kusente, galabye ne sente ye chuma ya chuko obwongo. Naayita bannaddiini n'abagamba eddiini eno ngikobyewo ey'obuwangwa n'ennono tufunye eddiini empya gye tugenda okusinzanga. Bajjajja baawakanya ne bagamba tekisoboka. Era muwulire abakatuliki bwe baluyina nti abasomiyemwe tusomera ddala eddiini ey'obulokozi. Teryali lya bakatuliki, yali ddiini yaabwe. Kabaka n'abagamba munjemedde, bwe mba munjemedde babatugumbule. Era babatugumbula naye olwaliro neewunya nnyo nti bafiirya ddiini ya bukatuliki. Yali ekoze eki? Lwaki bagifiirya? Yayina omusango. Eyaffe ey'obujjajja ye yayina omusango era gye baafiiririra nga bagigobawo. Ne baddira olugoye oluva ku mutuba ne balutuumirawo baako cross olu. Bwe ne bakugamba naawe n'osanga maama asanze olubugo, bannanga omusajja ayambadde olubugo, lw'otya ku muti? Bajjajjaffe baali bayiyiza embugo olwo nga bagenda balinyalinnya eddaala. Bwe baddayo eri mu nsi yaabwe ne bagamba tuli kuki? Abange tuli kuki? Twetunulemu. Abasajja bano bagezi nnyo okutusinga. Ne batandika okugula bajjajjaffe nga batwala ng'abaddu mu nsi z'abazungu. Bajjajjaffe be baakolanga ebyo. Era omwe yasembayo okutwalibwa profesa akyali mulamu. Bw'oba ogenza ekalagala wali abaana ababumba ensuwa, yabagamba n'atera okuva mu bulamu bw'ensi, njagala mbalaga omulimu guno mbabuulire n'abazungu kye baatukola, mulabe ne ku bitabo bye baatuwandiisa. Tosooka oteeka mu akayimba we balokola n'okumba. Kakone, Kabuze, ebimanya ebibyo bibulabula nnyo. Kabuze Nasa, nsibula abasawo bange. So bannange abasawo baffe ab'ekinnansi, ow'ekigulu, maama ow'ekigulu agambye agenda kumpita. Maama ndi mwetegefu nja kujja. Ejjinja mwangambye mugenda kunkyaza, era ejjinja nnakyala dda. Ne bangamba mukazi gw'emisambu egiriko egikuliko girabika giringa egya bujagaali. Konze lwaki? Gwe n'obuuka Kiyira balala bonna twabagoba Kiyira. Twakoowa Abaganda, Abaganda temutegeera. Abaganda muli bwe muti, muli bwe muti, muli bwe muti. Bannange tusaba mutusonyiwe ku lwa jjajjaffe Nabamba Bujagaali ow'asatu mu omwenda. Era tusaba oluyimba lubuze. Nasa teyiwayo mu mwebale okukola. Nasa ebyuma tabitegeera nnyo. Ah, jjajja yangamba abantu mbayimbiremu kwekumagizanga. Nina obugambo bwe ŋŋenda nze okubawa, babukwata ku bajjajja batugamba ffenna. Bannange nina obugambo bwe ŋŋenda nze okubagamba, babukwata ku bajjajja batuyamba ffenna. Sibali bannazze kusuuta kubiyita naba bakitegeere, ebyo batukolere n'otusiiba nkwaba sikulu. Emirimu gye bakola mirungi giyamba ffe ng'abantu, bamanirira tulemu okuyuga tugumere. Nzenikakasa obulungi bwawe wakitala okusinga byonna, tugeraageranye ku kize nga siraba kisinga. Weebale bajjajja tusiima, weebale okukola n'okukuuma. Weebale bajjajja tusiima, weebale okukola n'okukuuma. Weebale nnyo okutuwa emikisa, weebale okukola n'okukuuma. Weebale nnyo okutuwa embejja, weebale okukola n'okukuuma. Weebale n'okutuwa obuwanguzi, weebale okukola n'okukuuma. Bwe yatonda abantu najja yawula mabala gaabwe, tulina ebbala lyabeebeera n'abaddugavu. Babeeru baabakwasa Yesu nga yajja okubayamba, ffe ne batukwasa owaffeera ng'abaddugavu. Abazungu olwajja wano balwana nnyo okutukyusa, tugoberere ebyawaate byaffe tusuule. Ab'emitima egy'emyangu basalawo ne bakyuka, ne bookya n'ebiggwa byabo okwonna omusango.
basasira nyabo abasalawo kwechusa sawa yokufa walibemera oyo mulino nyabaddugafu nga gye mwakwata wala nnyo mulikabatwa mu kaseera ko Yogera chance, olwe mirimu ejo gye bakola, balala tebamanyi nti balwana ate nga bakuwa. Njagala nnyo weebuuze, nti ng'omuntu obuntu, ekikuwaga amagezi agalowooza bulijjo. N'ekikuwa kala amaanyi, n'osobola okwekolera, n'obeera n'entegeka ezikuyamba mu byonna. Ensolo kutizike kweri. Nabagamba nze gwe mulonze ndi mukazi ali straight went. Era olunaku lwe mulingamba nti senga kula nama obukulembeze buwummule ky'okozeeko kimala. Ngenda kubawo mu kulonda siri ekyusa era n'abamawulire akagambako njagala bakakwatira eddala mu katereke. Siri ekyusa. Olunaku lwe balinga nti senga kula nama. Tukukonku mudomu omukubaga mukono mukibya siri kayana
kubanga ono alya n'oli alya y'emmere ewooma ate ekyatuleetera mu mukulembeze ekyanzikirizisa z'abantu banneetooloola nakkiriza olw'ensonga emu oba bbiri nze nnina emirimu gyange egimmalawo nnina emirimu ogutali kumu ebiri etaano ogutali kkumi nze ndi mukazi musuubuzi nze ndi mukazi mulimi ndi mukazi mulunzi ndi mukazi muvubi nsuubula e Dubai nsuubula e China nsuubula ettake yonna yonna nsuubulayo naye nakkiriza olw'ensonga nti kibi nnyo okukulemberwa abafuzi oba abakulembeze abatalina buvunaanyizibwa ekyo kyekyandeeta mu bukulembeze bwe balirabayo omukulembeze omulungi nga si mufuzi ng'asinga kula nnama sirigaana naye naweereddwa obuyinza n'empeebwa n'ekiwandiiko okuva mu gavumenti ya Uganda okwetooloola Uganda yonna era temutya mumpite mpaku amwana akuta ensawo yange mpaku bbaluwa eyo njiraga ensi eno bannange nze temuntya munkubire essimu tuba ntumaze okweteekateeka jangu otongoza akakiiko wano maze okweteekateeka jangu otongoza akakiiko nina omwana omu ku batwezi ba wano ani ono ayambadde aka t-shirt ani wano gwe mbadde nayo obwedda ayambadde aka t-shirt ekiwandiiko kiikino ekigenda okuba nga kyetooloola eggwanga lyonna kye kino era bakiwaddeko kopi okwetooloola poliisi ya Uganda yonna buli wa poliisi commandant okwetooloola Uganda yonna era Pulezidenti Museveni yamaze dda okumpa pickup bbiri ezigenda okuba nga zikola emirimu okuba nga tutereeza obusawo okubuggyamu abafere okubuggyamu abasaddaaka ne bavumaganya emirimu gyaffe right now nga sinajja kutongoza kakiiko jinja ndese omwana ono nga kye yapasone w'ebusoga agira akunga abantu agira akunganya abantu baffe ebintu byaffe bye tulimu bya mazima era nze siri wali amulukwe pulezidenti walimpa obukadde kikumi ngenda bagamba yampadde obukadde kikumi tukoze tutya basawo tuli bangi tukolemu pulojekiti ekyo kyenja okukola mmwe mulimbuulira ng'ekyokkola nze sente ngimanyi ate sente tekomyawo bulamu jajja bujagali yandikomyewo abagagga bangi nnyo abafudde tulina omugagga eyafiira wali mu kikko kyebwebajja yafa ng'ayina mu motoka yalinamu biliyoni ttaano ng'agenda kusasula ttaka tezaamutaasa abantu bano be bataasa era be bajja ne bamuyoolayoola ne bakuŋŋaanya ennyama ne bagenda ne bamuziika kino omulembe gwe tulimu tugenda mu kalulu buli omu njagala wagere kyayagala saagala mukubagane muleme kwetema teri pulezidenti agenda kujja abagabire ssente olaano nakukawukawuka wetutudde wano pulezidenti ne bwajja n'ekimotoka kya ssente buli omu ayinza obutafunawo wadde emitwalo ekkumi ekkumi ng'ekimotoka kijjudde kikubyeko bwe kiti tuyina kozesa bwongo tuyina kola nnyo abasawo bange njagala ebbawo ennamba yange yessimu atagirina eri 0789567219 essimu eri 0758 567219 eyo yessimu yange nabateerawo ekibinja ky'abalooya 12 ddala yo abakwatidde mu nsobi sijja kununula bwabakwatidde bwereere bano abajja ne bazizika mu masabo g'abannaabo obuwangwa bajje babakwate olw'okuba yategedde yafunye akasente oyo nja mununula naye gwakola ebikolobero wakwatidde muko musajja mu ssabo waleepinza akaana owabakazi buli ajja kugandira nze nja kusiiga akadagala oyagala luzaalo lwagaana ngenda kusiiga akadagala ne bw'oba ng'olinga omwana ono ogwendese nga mpadde obwa chairperson sijja kutunulayo so aba bakwatidde obwereere nze siremererwa bwe nnemererwa nnyonoona ab'ebusoga ngenda kubanga babasale ngenda gabafulu basale muve ku baana ababacupula basale eyange saagalako wadde ekikumi oli najja n'abalimba ngenda bawa basale omwana omugezi ngenda kuba muwa fulu basale omwana bwati ngenda kuba mbasasulirako afu basale amasomero mangi nnyo ganneesize okwetoloola eggwanga era gali mu kumpita senga kula nnama jangu nze nkuwadde fulu basale 50 nze nkuwadde fulu basale
chikumi. Hey, ndika kazi katona ate kambi na hiyo baba mpera. Nzito wabuza jumba. Wowe! Njagalo kuita, jaja wenzikirizeno, omkulu mutiaba, sebo bansa vyo kuita, mkama wange jangu oyogere kerye gwanga. Ewa. I don't know what's evil. I love your feeling. I love your regimental. You're over there for a little bit.